to this day. And I also thank God that has given us another moment to listen to his word. I want to thank my brothers and sisters who presented an item. I also want to thank, I think it was Brother Isaac. Thank you very much. God bless you. I also want to thank and the Pastor Desire, and want to thank him in twofold. Number one, for the presentation tonight, and number two, I want also to thank him for standing in for me yesterday. I was traveling. There is no way I could have myself on Zoom, because I don't know how it is out there, but down this way, it is always hard. It's always hard. You just can't have a stable internet as a traveling, especially by road. But having talked to the pastor, I received the response that he had done it, and I thank you so much. Musumba nkwebaza olw'okuyimirira nange jjo saasobodde kubanga nabadde ntambula. Wenjogera kati ndi mu Kigali, naye Mukama mpadde omukisa okubeera nga nsobola okubeera nga tuwuliziganya bulungi wamu nammwe. Awatali kyonna nsaba olw'obudde fenna twewombeeke tuweeyo okusaba. Atusabe. Taata omulungi, tukwebaza kubanga oli Katonda akola ebikulu. Essaawa nno Mukama twetaaga mu mikono gyo nga tugenda okuwulira ekigambo kyo. Kkiriza okututeekateeka emitima gyaffe gino giteekebweteekebwe n'ebirowoozo okubeera ettakagimu olw'ekigambo kyo. Ebirowoozo byaffe bijje byonna gye biyinza okuba nga biwagamidde. Ekigambo kyo kituuke eri emitima gyaffe nga gifunye okutaataaganyizibwa kwonna ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. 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 All right. John chapter 11. We're going to start with verse 39. John 11:39. Yokaana 10:39. And we'll go up to verse 44. Yokaana 10:39 okutuuka ku 44. Bayibuli egamba bw'eti. Yesu n'agamba nti muggyeewo ejjinja. Maliza mwannyina w'oli eyafa n'amugamba nti Mukama wange, kaakano awunya, kubanga yakamala ennaku 4. Yesu n'amugamba nti sikugambye nti bw'onokkiriza onoolaba ekitiibwa kya Katonda. Awo ne baggyawo ejjinja. Yesu n'ayimusa amaaso waggulu n'ayogera nti Kitange, nkwebaza kubanga wampulira. Nange namanya ng'ompulira bulijjo, naye njogedde ku lw'ekibiina ekinneetoolodde bakkirize nga ggwe wantuma. Bwe yamala okwogera bw'ati, n'ayogera waggulu n'eddoboozi eddene nti Laazaalo, fuluma ojje. Yali afudde n'afuluma ng'azingiddwa mu mabugo amagulu n'emikono, n'ekiremba nga kisibiddwa mu maaso ge. Yesu n'abagamba nti mumusumulule, mumuleke agende. So leero tugenda okwogerako z'engoye ez'entaana. Engoye ez'entaana, the grave clothes is the title tonight. The grave clothes. The grave clothes. Now, fast forward, we look at verse 39. But before then, we know the story how Jesus is with his disciples. Then all of a sudden,
news comes to Jesus that the one you love is sick, is not well, and then how Jesus intentionally skips 2 or 3 days without going to check on the one who's sick. And we know that before he knew it, or before people know about it, Lazarus is badly off and Lazarus dies. Yet all through this, Jesus was not in any way showing any kind of pity and kind of feelings for Lazarus. Actually, even when Lazarus dies, Jesus in verse 15 tells the disciples that I am so lucky that he has died with me without me being there. And still, we see that well, in the process of time, Jesus goes to the place, then Mary, Martha, they come to him, they tell him one statement, just in different ways, that had you been here, our brother wouldn't have died. So they were simply saying, Jesus, your absence has killed our brother. So they didn't want to put it forward that you've killed our brother. See, this was a strong accusation. It's the same way we normally say this as Christians, but we put it in a different way. It's that the Lord has allowed the person to rest. You see, uh, it's just the same thing. We take him that he has allowed people to rest, and that's how things go on. And until we come to the moment when now Jesus is to call out Lazarus. Lazarus comes out, and that's how we get to verse 39. Remove the stone, then Lazarus comes out. But before Lazarus comes out, Mother has to actually make an alarm that hey, the man stinks, he stinks. It's been 4 days, the man stinks. But Jesus is not concerned about that. And the story goes on. Kyangamba basawo ne bannyabo. Story eno tugimanyi. Era ebipya mu byo si bingi. Era tumanyi bulungi nnyo butya bwe bitandika newa we bituuka. Tukimanyidde ddala nti rather Yokaana essula 11 mwe muli Laazaalo ng'azuukira. Era byonna ebyabaawo okutuuka kuzuukira kwa Laazaalo tubimanyi, naye nze nsaba tandike ku nnyolo 39. Yesu n'agamba nti mugyeewo ejjinja, tekyewuunyisa nti Maliza ye yali asinga okubeera omusaale mu kugamba Yesu Kristo nti munnange waluwa, munnange nno tewabadde wano, singa wandibadde w'omu nannaffe teyandifudde. Era Maliza ono tumanyi bulungi nnyo singa yeesiba ku kintu takita. Maliza bwe yeesiba ku kintu takita. Lwako obuzibu bwa Maliza yeesiba ku bintu n'atabita n'ate tajjayo results. Kati kyekizibu kya Maliza. Gwe nange tujjukira nti Maliza Yesu wajja okubakyalira, Maliza yeesiba mu ffumbiro ne yeetalira mu ffumbiro, nga yeetalire mu ffumbiro paka wabwe n'agamba naye n'oyo yajja nnyambeko emirimu ginzita. Yesu teyamuddamu bulungi nti ono alonzeewo ekituufu. Maliza yali yeetalira mu ffumbiro naguno gujwa noonya Bayibuli ku versions ez'enjawulo tekyali kiraze nti kino ne kiba mu ffumbiro yadde kacaayi. You see, that's the problem with mother. The mothers of the time, always interested in working, doing this, doing that. They pretend to be busy. Even when Jesus comes by, they pretend to be busy. They even want to show Jesus how busy they are. But you see, the challenge is we've never read anywhere that from the busyness of Martha, such and such came out of the kitchen. Nothing came out. Up to today, I read the Bible everywhere. I've never found whether it was tea or cassava or this or that, one omelette. Nothing came out of the kitchen, but the lady was busy to the extent that her busyness caught the attention of Jesus, yet still there were no results. So by simply telling us that there are no results, there is an issue with Martha. Now, Martha, even at this time, was the very first person to start. Jesus, had you been here, our brother would not have died. Jesus, your absence brought the death of our brother. In essence, Martha was saying, Jesus,
well, our brother died, so to say, at your hands, but it's okay. We believe in you. We believe in you. What did he say? Resurrect? Yeah, he'll resurrect at last. Yeah, we believe, we believe, we believe. So Martha is that kind of person. She shows concern, but possibly her heart is somewhere else. Maliza alaga ng'afaayo ennyo era afuba okulaba ng'ayogera Yesu munange no mwannyinaffe yafudde mwannyinaffe yafudde ii maama kale yandibadde omulamu mulimu abantu abakaaba ne waba ogenze nga naawe onakuwadde waliwo omuntu akaaba n'ogamba nawe banze sinakuwadde nnyo olinga alabika bambi anakuwadde nnyo olinga akaabye ate ffe natufuula nga abalinga aboogera obwogezi oyo ye Maliza. Naye kyewuunyisa Yesu bw'agamba nti nno muggyeewo ejjinja, Maliza abadde asinga okukaabira mwannyina agamba ani ejjinja erirwa mulirekewo omuntu awunya muze nnaku nnya awunya alinga alabirira embeera ya Yesu era tayagala kivundu kiwunyirire Yesu n'ate Yesu ekimuleese kye kintu ekyo ekivundu okukikyusa. Mother at this time seems to be much more concerned with the health of Jesus. When Jesus says remove the stone, Martha again is the first one to object that wait, this stone? No, don't remove the stone. The man stinks. He spent 4 days in there. He stinks. She wants to stop Jesus from making people remove the stone because she feels Jesus should not get the stench from the man. Little does she know that Jesus came specifically for them that stink. Now she wants to become the impediment between the stinking person and Jesus. And surprisingly, she has true information. And the true information is the man stinks. Well, that is true information. The true information that is given to Jesus, who is the truth. Now, Jesus at this time is not interested in that truth. He's interested in his truth. He's interested in himself. And in himself, in his truth, the truth is, I don't care who stinks. I care what stinks. And I'm here to make sure that them that stink, I give a new description, a new identity. Now, Martha, who will be the very first person to thank God for the fact that somebody's going to be brought back to life, is the very person stopping Jesus from removing the stone. Waliwo Maliza nga beefuula ng'abatufaako balinga abafaayo eri obulamu bwaffe naye nga mu mazima bafuba nnyo balafuubana balwanamu ezizingirire okulaba nga Yesu tatuzuukiza bamuwa information nti oyo mwenzi oyo mukaba oyo alina kino oyo alina kiri information gye balina ntuufu era Kristo agimanyi naye atamanyi nti Kristo ekimuleese kwe kuntaasaako ebyo ebiwunya. Amina. Amen. Mu ngeri ey'enjawulo sigaana nfunya mu ngeri ey'enjawulo omulabe sitaani alina ekivundu ky'antaddeko so much so that kinzise ne nkifiiramu kati natandika kwogerwako ng'eyakifiiramu kyova olaba leero twogera ku bantu abaafiira mu bibi byabwe. For example, Lakabu tumuyita Lakabu omwenzi. Lwaki tumuyita Lakabu omwenzi? Kubanga obwenzi naye bwafuuka kimu kati identity ya Lakabu evaayo nnyo ku bwenzi. You see, I am sinful, you are sinful, somebody else is sinful, and people have information about our sinfulness. And surprisingly, they want to tell Jesus, the all-knowing Jesus, how sinful we are and how much the Lord should not associate himself with me. Yes, they're having right information, but they are not true. Because the truth is, Jesus is interested in my stinking personality.
and wants to associate with my stinking personality. Well, they now identify me with my weaknesses. They identify you with your weaknesses. We identify people with their weaknesses. That so and so, the rapist, so and so, the defiler, so and so, the drug addict, so and so, the divorcee, so and so, the mother that can't even keep a marriage, so and so, the guy that drinks alcohol, so and so, the guy that has an addiction to masturbation, so and so. They identify us with their weaknesses, and indeed, they are right. Those are our weaknesses, and Jesus is aware. And the reason as why Jesus comes to me is not because he's not aware of this, but because he wants to change me from the core, from the inside. Kristo ayagala akusisinkane mu kuwunya kwo akukyuse ateeke embeera empya mu bulamu bwo kwagala okuggyawo ekiyinja omulabe stand kyataddewo ekiyinja community kyekutaddeko ekiyinja sometimes ekkanisa kyekutaddeko ekiyinja mikwano gyo kyebakutaddeko kubanga bakkiriza nti owunya ne bakusegregatinga ne bakweyawulako gw'obeera eri mu kuwunya kwo bo babeera eno ne baggala nawo okuwunya kwo kuleme kutuuka eno ensi netuggalira netuyanga ddala mazima tuli mu ntaana tetuyinza kuvaayo abantu baagala nnyo kubeera kumpi naffe lwansonga tuwunya tulinga abaafiira mu kibi ekyo era nabo ne batuukakasa nti mwafa muwunya mubeere eri. The world has convinced us of our sin and convicted us thereof, that they have buried us somewhere and held a big stone over and above our sepulchres. They don't want us to ever come out because they believe we belong to the ground where the stinking ones are. They banished us. They've incarcerated it in there. We won't come out. And that's exactly why Jesus has come, to roll the stone away. To roll the stone away. And I'm here to let you know that Jesus is here to roll the stone away from your life. Kristo ekolese kwe kuggyawo ekiyinja ekyo community kye yakuteekako n'olya nga ogwesalira n'otambula nga wenna obulya towera obulya toyala lwansonga balina ebigambo biboogedde ate nga bituufu wakola ebintu mungolooza weekwese n'ebivuddeyo nga nebibeera bya lwatu birenga lubuto wabikola mu nkukutu eri n'ensi yonna nga tiraba n'enzikiza nga nkwafu naye ebibala byakyo nebibayo nga bya lwatu nga tolina bw'okyegaanira. Ensi etandika okugamba nti no ggwe oli gundi omwenzi n'ekuggalira. Naye Yesu bw'ajja ayogera bwogezi n'ampita linnya nti Mbabaali, vaayo. He calls you by the name. Caleb, come out. Are you aware Jesus does not refer to Lazarus as dead? He calls him by the name. The world refers to Lazarus as the dead, the stinking dead. Jesus refers to him by his name, which means Jesus is interested in me, not what I do, what is around my name. He's interested in my personality, and he will always call me by name from the tomb. Amen. Kristo agenda kukuyita linnya. Ensi eyinza okubeera bw'ekuyita, ensi eyinza okuyita omulambo oguwunya. Kristo agenda kukuyita linnya lwansonga kuye no toli mulambo oguwunya. Amanyi nti no waliwo omuntu gw'alina okutaasa ensi gw'eyisa omulambo. Lazarus, come forth. And Lazarus came out. Lazarus came out walking. Now, listen to verse 44. Eyali afudde n'afuluma ng'azingiddwa mu mabugo, amagulu n'emikono n'ekiremba nga kisibiddwa ku maaso ge. Yesu n'abagamba nti mumusumulule mumuleke agende.
What happened when Jesus called for Lazarus and Lazarus came out? Verse 44 categorically tells us that the one who was dead came out, but his body was wrapped in grave clothes, foot and toe. And it is Jesus to tell the people around that set him loose. Now listen up. Jesus wants to set me loose. Is it true that I may be called out of the grave? I come out from the grave, walking from the grave, yet still have the grave clothes on me. That I am healed. I am called from the graves. My life has been restored, but I have grave clothes on me. And Jesus is saying, set him free. Who is to set me loose? It is the people around me. Who are the people around me? The people around me were the very people that were telling Jesus the true information that this man is dead. 4 days dead. He's stinking. They're the very same people that Jesus is telling, take these clothes, take the grave clothes away. It's worse than that. What does it mean to take the grave clothes away? Because beneath or under the grave clothes lies the nakedness of this man. So sometimes the grave clothes are attached to me that I identify myself with the clothes on me. And it takes the community to help me get these clothes off me. But getting these clothes off me would infer that they expose my nakedness. What did that? Bwe mmala okuva mu ntaana nga Yesu ampise, agambye nti mumusumulule. Lwaki mumusumulula? Kubanga azingiziddwa mu mabugo, amagulu n'emikono. N'agamba abantu abeetoolodde nti mumusumulule. Abantu bagamba bansumulule be bantu abadde bandaga era nga boogera lunywe nti oyo awunya, muvundu era mufu. Abantu bennyini bagamba nti mumusumulule, bennyini balina okunzijjako engoye. Naye bw'onzijjako engoye nsigala ndi bwereere. Sinakindi, oluusi omuntu bw'ava mu magombe avaayo nga mulamu era ng'atambula naye ng'akyawunya. Naye nga ki ekiwunyisa omuntu ono? This time round si bufu kubanga ye mulamu naye engoye zayambadde za mulambo. Kale kikyayetaagisa okuggyako engoye ez'omulambo tusigale nga bwe tulina okubeera. Naye kitegeeza ŋŋenda kusigala bwereere nga banzigyeko engoye ezo. Kitegeeza nno community mwe tutambulira katugiyite ekkanisa. Ekkanisa kambategeeze mu kifo ky'okusalira ensi emisango, mu kifo ky'okulwanagana n'abantu era nga tubalaga obubi bwabwe, era mu kifo ky'okumatiza ensi nga gundi bw'atakyali munnaffe, nga gundi bwe yeeyisa obubi, nga gundi bw'atatambula nga bw'asaanidde kutambula. Tulina okuyita mu kwagala okungi, okubeera abasaale mu kubaggyako engoye ez'obulambo. Kubanga omuntu ayinza okuba ng'anunuddwa, ayinza okuba nga Kristo amuguze n'omusaayi gwe, n'ajja eri Yesu Kristo
naye nga tukyamulabira mu maaso ag'ekyo kyabadde Amiina nnyo. n'omusaayi gwe naye bw'ajja mu kkanisa ne tumulabira mu ngoye ez'obwenzi atugamba nti mwategedde omusajja gwabulidde enjiri ate omwenzi waawe teyazze naye yazze naye si kyekyo ekyo si kyekikulu yatudde okumpi ne mukyala w'omusumba maama olunna be lugudde mu makaago abantu tukyabalabira mu ngoye zaabwe ez'edda kati Kristo atugamba ffe nnyini bakasala misango nti mu kifo ky'okugisala n'obwegendereza n'okwagala abantu tubaggyeko engoye zino tekigenda kuba kyangu kubanga oluusi bambi okujja engoye ku muntu ono kuba kwolesa bwereere bwe naye ng'ekigenda okuba mu kwolesa obwereere bwe kwe kutandika okumulaba ng'omuntu omuggya Katonda gw'anunudde. Wulira wano ewali ensonga enkulu. Okuggya engoye ez'obulambo ku muntu si mulimu mwangu kubanga mulimu okwolesa obwereere bw'omuntu ono nga naye yennyini bwe tuggyako obwereere ayinza okuba nga naye mwennyini yeemanyi ng'ow'engoye ez'edda era ezo ezikyamuwunyisa ye ng'omuntu tawunya kubanga mununule naye engoye ezayambadde olususu lwe tumanyi lwe luli olw'omubbi olw'omwenzi olw'owazaala olwakola kino na kiri ng'ekkanisa yeetaaga emuggyeko olugoye luno oluwunya mu kumuggyako olugoye oluwunya ajja kulabika obwereere bwe naye ng'ate mu bwereere bwe mwagenda okukolera omulimu gwa Kristo kubanga mbategeeza Amiina. Laazaalo lwamuggyako engoye ze yafuukira ddala omuntu omuggya era y'omu ku boogerwako ng'abaakola omulimu Kupulo Cyprus yagenda n'afuuka namulabirizi w'Ekupulo n'awulira ng'enjiri kubanga engoye ez'obulambo zaamuggyibwako. Buli muntu ono bw'ataggyibwako ngoye za bulambo agenda kutambula n'ekivundu naye mwennyini ajja kutandika okwewunyirira sinakindi ajja kuye mwennyini kwetambuza yezze mu ntaana bw'aba asobola yeeterewo n'ejjinja kubanga awulira awunya asaanira kubeera eyo. So gwe nange Kristo atuyise mu kkanisa muno number one manya nti naawe olina engoye zo ez'ekivundu nga singa Kristo takuyamba okuyita mu baganda bo ab'ekkanisa engoye zino ezikuggyibwako ogenda kusigala obunya naye oba oli abamu Katonda amaze okutusaasira oba okubasaasira engoye ne zibaggyibwako naye ate nga tumaze okuzituggyibwako ate baganda baffe tubalabiramu ango bw'etyo. The challenge is, in as much as Christ has called us in a special way to take the responsibility of carefully helping Lazarus get these clothes, these grave clothes of him, carefully taking these clothes of him, than taking the clothes of him, we are convicting them of their sins. Little do we know that the person behind those grave clothes is a new being. I want to remind you, Jesus is not a mechanic. Jesus is not a mechanic. So because he's not a mechanic, he doesn't repair. He doesn't repair our lives. He doesn't repair our hearts. He gives us new hearts. He gives us new lives.
So because it's given someone a new life, a new heart, we need to start seeing the newness in people that the Lord has brought forth from them, than seeing these people behind their grave clothes. Now, Jesus is calling us to have the ability to carefully get this cloth off him. By getting these clothes off him, we shall be doing the responsibility that the Lord has given unto us. That convicting somebody of their sin will rather help them see the newness of heart, the newness of life that Jesus wants for them. Why is this meant to be a careful venture? That's because it entails getting the nakedness of somebody to the fore. But you see, it is getting the nakedness of somebody again presented to Christ that people shall forever be free from their wickedness. They will forever be free from this grave clothes. It is not a wonderful experience because it exposes someone, but it is something we need to do. Sometimes I become a new person when my nakedness has been let to come and meet the Lord. And the Lord is interested in my nakedness so that he may clothe me with his righteousness. Engoye zino ez'obulambo zina okunzigibwako ndabikira ddala nga ndi mwereere. Kristo alyoka annyambaza obutuukirivu bwe. Obutuukirivu bwa Kristo tagenda kubussa ku bulambo, ku ngoye ez'obulambo. Engoye zino zirina okunzigibwako nteekebweko engoye ez'obutuukirivu bwa Yesu Kristo. Kale nno gwe ng'ekkanisa, gwe ng'omuntu yenna, Katonda akuwadde obuvunaanyizibwa okubeera omusaale, okuyamba omuntu ono okuggyako engoye zino ezimuyisa omulambo. Ate Kristo alyoka amusange ng'engoye zo zimugiddwako, gwe mwennyini obeere musaale, omuntu ono ng'afuuka ekitonde ekiggya. Nkusaba oleme okubeera mmaliza, okulwanagana n'ekyo Kristo kyakola mu bulamu bw'omuntu, naye obeere oyo agenda okuyamba omuntu okuggyako engoye ze ez'obulambo, kubanga wayambwa buyambwa, wayamba buyambi. You are simply helped to become who you are. So please be a conduit of this assistance to somebody else. Don't be an impediment for somebody who is meeting their Jesus Christ. Don't be the reason why somebody feels so guilty for their sin, but rather be a reason as to why somebody feels they can still walk with the Lord. We need Amen. Amen. then people looking at us and they remember how evil they are. People need to look at us and remember how good the Lord has been to them. Ekyo Kristo kyampisa, ekyo Kristo kyayagala mbirimu. That is why the church is there. Ekkanisa kye kigibeezaawo, si kusalira nsi misango, ne kuyamba nsi kulaba bwereere bwayo, esisinkana Yesu Kristo by'obutuukirivu bwayo. Ekyo kye kikuyisa, nange ekyo kimpisa. Chechikuyisa nanga chechimpisa. The place hang something's disturbing me here. That is why you're called. That is why I'm called. That is the sole reason as to why the church exists. To be a conduit, co-workers with the Lord in this. We are not called to be martyrs, because martyrs are filled with information that is negative to the Lord. Being a martyr in this means being negative energy to somebody's movement to the Lord. Because first of all, the martyrs try to deter the Lord from meeting me simply because they believe I belong to the grave. It is not surprising that after Lazarus was resurrected, we don't seem to be hearing of Martha. We don't know whether she's happy about this or not. But we don't hear of Martha so much after this. Her part in this was negative.
Isn't it surprising that the people that are standing as impediments between me and my Jesus are not strangers? They're people that I know. They're people that know me intimately, people that know me deeply. They're the ones to go to Jesus without my knowledge and try to stop Jesus from coming my way because they believe I stink. Tekinakuwaza kyannako nenza Mukama akusase nange ansasire olwaleero yeekolera ebikulu mu bulamu bwaffe asisinkane abantu abambaza obutuukirivu olw'omulimu gw'onaaba okoze nange gwe naaba nkoze. Saba Isaac, tobeera mmaliza. Beera omu ku abo abanaayamba abantu okuzuula obwereere bwabwe bongera okusinkana Yesu Kristo. Pastor Design, it's my humble plea that you do not add to the statistic of the markers, but you add to the statistic of those that are going to be helping others to get rid of their grave clothes. Amen. Amen. Regine, tobeera maliza. Nsaba obeere omuyambi mu kino. Jjajja Norfolk, ekikuyisa nange ekimpisa si kwe kumanya obunafu bw'abantu, naye ekimpisa kwe kujja obunafu obwo ku bantu nga nange bwe nayambibwa okuyamba omulala asisinkana Yesu Kristo. Mary, kkiriza Katonda akukozese okuyamba abantu abalala okumusisinkana. Zion, kye kikuyisa kuyamba abantu okusisinkana Yesu Kristo. Amina se. Samsung SMA047F. Kristo kyakwagaza kwe kuyamba abantu b'okumusisinkana bajjeko engoye ez'obulambo. Kiguli. Okay, my computer wants some battery, please. I beg that you just hang on a little bit. Amen. Yeah, can we have maybe one? Oh. Yes, like I was saying, Chiguli Mwase, the Lord has called you not to be judgmental, but to help others get rid of their grave clothes. It's the sole reason for existence. Somebody kizito. Ensi ejjudde abantu abasala emisango. Lwaki ffe tetubeera abamu ku abo abanayamba abantu okusisinkana Yesu Kristo? Amina. Okusinga okumaliriza. iPhone, the Lord is calling you that he may walk with you as he's helping someone to come to life. Joel and Harriet Seranga, the Lord is calling you that he may use you as well to help others get rid of their grave clothes. Amen. Release the nakedness, and then let Jesus clothe them with his righteousness. Lucky T, Krista Kuita, okole naye. Oh, Bridget. Amen. Abantu babeeko engoye zaabwe ez'obulambo bambaze obutuukirivu bwe. Amina. Betty, Krista akwetaaga akole naawe mu nnimiro ye. Kojja wange ayinza kukigula. Katonda akwetaaga. Katonda akwetaaga okole wamu naye
Mu kifo ky'okusenda abantu ewala naye osembeze bangi gy'ali kyekyatuyisa Sarah Senteza ekyo kyekyatuyisa omuntu ono senga nnamazima ayambibwako okuvaako engoye ze ez'obulambo tomanya kiki ky'ogenda osuubira ng'osumuluridde ensi kubanga Laazaalo olwavaako engoye ezo paka Kupulo n'abuulira enjiri ey'amaanyi. Simon Nkete Mugerwa Katonda atuyita obutabeera abamaliza n'okubeera abo abanaayamba ku Balaazaalo okuvaako engoye zaabwe ez'obulamu basinkaniza Kristo abambaza obutuukirivu bwe. Alcatel Joy Tab 2. The Lord calls you to work with Him as saving others. The Desire family, the Lord wants you to be a conduit through which you'll meet people. Realize that people may realize their nakedness and then allow Jesus to clothe them with His righteousness, and that He'll unleash them for His mission. And who knows what the world shall become when these people are unleashed. Tusitule Katonda tugende tukolere omulimu ogwo. Abasala emisango bangi tubeera abamu ku banaayamba abantu okukola obuzibu bwabwe n'okusinkana Yesu Kristo. Galaxis 9+, jangu okole ne Kristo. Amakamiat, jangu okole ne Kristo. Abantu bamusinkane. Mina nnyo. Mukulu wange Elisha Semakula. Abantu baagala okusinkana Yesu Kristo. Abamu baabadda mu ntaana, Kristo yabayita dda. Era balamu naye engoye ze bambadde ze zibawunyisa. Kale singa Katonda tukozesa ne bavaako engoye ezo. Nja kulaba innocence eri ku bantu bano. Era omulimu bajja kugukola. Mary Lwanga, it's time we start seeing people as new beings than simply looking at them in their grave clothes. And the Lord is calling you to do that. Esther Wamala. Kristo akuyita kukola ekyo. Jangu tukole ekyo. Julie, tetwetaaga kusala misango. Naye kye tuyinza okukola kwe kuyamba abantu okuzuula amaanyi gaabwe ne tubateeka awali Kristo ate Kristo n'alyoka abongeramu. Harriet's iPad. Harriet, I'm only calling you to be what the Lord wants you to be. And I know you can do this. Kristo akuyita. Jangu obeere musaale mu kukola naye. Mu ky'okulaba abantu ng'abaleba balaba mu ngoye zaabwe ez'obulambo, osobola okubalaba mu maaso ag'enjawulo. Jennifer Kintu. Jangu tukola omulimu nga Mukama Katonda. Hudson. Amiina. Mukama Katonda. Ekyo kyatwagaza. Elisha Kayanja. Katonda agala okola omulimu guno. Waliwo omuntu eyaleka engoye ez'obulambo naye ng'amazima Katonda yamuyita dda. Talina buzibu. Ffe tumulabanga obuzibu bw'engoye z'ayambadde. Amiina nnyo. Kristo. Jeje. Waliwo abantu baamala dda okununulwa naye engeri gye batunuulira eyinza okubazzaayo mu ntaana. Gwe nange tubayambe bongere okusinkana Yesu Kristo. Robina Semakula, jangu okola omulimu gwa Yesu Kristo nga bw'agwagala. Moses Wilsman, wise man. Jesus was able to get these clothes off Lazarus. But why did He ask us to do this? He wants us to be co-workers with Him in this mission. Santa's afraid. God wants to walk with you. Will you go with Him? Gladys Wanyana. Bambi tubeera maliza. Beera omuntu anayamba Laazaalo
okuva mu ngoye ez'obulambo. Lydia NJ, nkusabira naawe Kristo akusinkana osinkana abantu abalala. Jeffrey and Susan, Mukama abasaasire nammwe. Mukolere ebyo abantu ebikulu nga Kristo bw'ayagala tubikole. Arlene A12, Mukama Amiina. naffe atusaasire tulabe abantu nga Kristo bw'ayagala tubalabe. Alena Sebenjoji, ekyo Kristo kyatwagaza si kulaba bulambo buli mu bantu ne kulaba muntu ayitiddwa okuba mu ntaana ayinza okuba ali mu ngoye ez'obulambo naye tekimujjako okuba nti ayitiddwa Yesu Kristo. Ndowooza ne mukadde Nkaibu Fred, Kristo kyatwagaza kwe okulaba nno abantu ng'ebitonde ebijja ddala bwe biri, si kuva ku ngoye zaabwe. Kituufu engoye bwe ziba nganvu, Mukama atusaasire okweta mu buweereza bw'atuwadde, engoye zibaveeko ate basinkana Yesu Kristo. Ekyo kye kituusiza mwami Nkaibu. Samsung SM 0101, the Lord is calling us to do that work for him. Rabbi, jangu tukola omulimu gwa Yesu Kristo nga bw'ayagala gukolebwe. Josh, tetutaaga kusala misango. Otuba tetwasalirwa musango, naffe tetusala musango. Papa, Kristo ky'ayagala kwe okusinkana abantu n'ekisa kye. Gloria, omuntu ono olweda avuddeyo mu ntaana, byayiseemu bingi okutuuka awo w'atuuse. Kale Kristo bw'ampita naawe nakweta Gloria, nti omuntu ono ayambweko okuvaayo okuva mu ngoye ezo mu mbugo tubeere basaale mu kuyamba. Irene Kiguli, tunaayogera ki singa omuntu anaatambula n'addayo mu ntaana kubanga mulemesezza? Kale Irene Kiguli beera musaale mu kuyamba abantu abo. My sister Esther, the Lord is calling you to do this. Help somebody realize their nakedness and how much they need to be clothed by the righteousness of Jesus. Richardson, Radiant Desire, let's come to the Lord. That's what he wants us to do. Julie, he could do it his own, but he's called us to work with him. It's in the Lord. Amen. Damali. Katonda nga bwe tugambye ali abyesobolera nayagala Damali okole naye onaakola naye. Milka, abantu gye bali eyo nga kyabulako kiri kimu, ye ttaachi yo Milka okumuggyako engoye ez'obulamu asinkana Yesu Kristo. Pata Katonda amanyi nti asobola okwesigama okukola omulimu gwe. BM, Katonda amanyi asobola okukola omulimu gwe. Isaac Matobe, Mukama amanyi nti kino kisobola era kwe kukuyita. Kale tubeere enkomo nebeera musaale mu kuyamba abantu okusinkana Yesu Kristo. Rude, come to Jesus and do the work that the Lord wants you to do for him. Christian, it's a Christian responsibility to help people get their grave clothes off them and they meet Jesus with their nakedness, and then Jesus will fill them with his righteousness. David Seriyange Nkuyege, Kristo atuyita kukola mulimu gwe. But you see, I'm talking about this, that Jesus is calling us to do this work for him. But I also need to remember that some of us, we are these new people, but being seen with grave clothes. And we feel, people have made us feel we stink, that we can't even walk on. I'm here to announce to you that you are free and free indeed. Amen. Let nothing stop you from walking to Jesus. Amen. Let nothing stop you from walking to Jesus, regardless of how people have made you feel. Now, do not move by what people have made you feel, but move
but why? By what Jesus has done in your life. He has raised you up. You're no longer in the grave. And there is no power of grave. There are no schemes of man can pluck me from the hands of Jesus. Please walk straight to him regardless of what people think of you. Tambulanga ogenda eri Yesu Kristo. Abamu tubadde bano nga tugamba nti tuyambe abantu okuvaako engoye zaabwe naye nga ffe tuliko engoye. Nga twakola okujja Yesu Kristo naye nga omuntu atulemesezza naye mbasaba nga beegaya maanyi ga Yesu Kristo tutambule nga tugenda gy'ali. Tujja kuwangula olw'ekitiibwa kye. Tujja kuwangula olw'ekitiibwa kye. Amen. Akoze ebiri ebiseera Amina. Amina nnyo. naffe. Amen. Katusabe. Teraava bulungi. Essaala yaffe egamba tusisinkane n'ekisa kyo. Abamu twafiira mu bibi byaffe. Naye mu kutufiirira ffenna watujjayo. Lwakuba oluusi tutambula ng'ebitonde ebijja ebyambadde engoye enkadde ez'entaana. Taata tusaasire okuggyako engoye ezo. Ate tufuukire ddala abantu aboyagala tufuuke. Meet all of us at our points of need. And those of us who need to get these clothes off ourselves, please God, help us get these clothes off. Because even if no one is willing to, you always have a way to see us through this. And we know that your mercy shall surely see us through. And having helped us, let us be your conduits through whom you will meet your people. May we no longer be impediments and people that judge against others, but rather may we see the naked, willing person behind these great clothes that somebody can relate to you. Yes. In this we confide that whenever we ask anything according to your will, you not only hear us, but you answer us, and without a shadow of doubt, we believe this prayer has been heard and answered. For this we prayed in Jesus' name. Amen. And